Okuviira ddala mu ntandikwa, ab'oludda oluvuganya tebakkirizibwa kuba kakuyege waabwe mu bitundu by'Entebe olw'amagye okubagobaganya. Zifuuse embooko, abantu bajjudde mu makomera. Kati tulowooza byonna mu bitukoze biweddeyo. Kyokka kino tekyakoma mu kakuyege yekka, wabula ne mu kulonda mwennyini ab'oludda oluvuganya bangi baalemesebwa okuteeka abagenda okukuuma akalulu kaabwe oba ba polling agent mu bifo ebimu Entebe awalonderwa, nga n'abamu abaateekebwayo baakwatibwa ne baggalirwa. Ne bansindika ku post office. Ngenda otutuukayo ng'ekyamazima aba SFC basazeeko dda, tebakyalondera mu register, nga ba agent abamu babajjeewo nga babatadde ne mu kutya. Kati olw'okubanga nali nsindikiddwawo nga supervisor okulaba ensonga zaawo, ekyamazima abasajja abo tebanninda nakuwa numba ne bankuba. Yasooka nankuba oluyi wano, ne bankuba ne batuuni wano kakongovule, nenvaawo nenzira ebbali. Owokubiri naye najja nambuuza, "Gwe okimye eki wano?" Nali sinnamuddamu, nanyongera oluyi olulala, ne bayita DPC ne bajja ne zikabangali ne batujjawo nga ndi ne mwami John. Twakwatibwa ne tutwalibwa ku poliisi nga tuli wansi wa kabangali, nga tulinga abazzi b'emisango awataali musango gwonna, kubanga ekyamazima nali nteekeddwa okuba nga mmanja voter slip yange. Nga munisipaali y'Entebe yeetegeka okulonda olunaku lw'enkya, ab'oludda oluvuganya bali mu kutya olw'amagye ageefuga ebyokulonda. Nze nali ku Moziremu bwe baŋŋamba babba akalulu, n'enziruka. Abaliwo bonna ku Moziremu njuliza, nakuba enduulu nagamba, "Wolololo!" Nalwoga, muliraba ki bantu mmwe? Muliraba ki? Byannaku nnyo, bikaabya. Mutukabiza amaziga bantu mmwe, mutukabiza amaziga. Lulinda Fabrice, yonna gy'oli, mwenna, Kasozi Kiriweero, Twaha Sempala, Nalwoga, mwenna. Bano ba polling agents baffe baleke okutiisatiisibwa. Ne bw'aba n'ensonga ku polling station, takkirizibwa gyogerako. Bw'agyogerako nga bamugamba, "Oyagala kutabula kalulu," nga bamugjawo nga bamutwala. Era bagamba abantu baabwe bangi bazze bakwatibwa okuva okulonda lwe kwatandika. Balumiriza engeri akakiiko k'ebyokulonda bwe kaddira obuvunaanyizibwa bwako ne kabukwasa ab'amagye. Register baazigyewo, era kakati bwajja buzi buli ayitawo ng'olonda ng'olonda. Drone ze zitambuza abalonzi. Kati tuyina obumotoka obwo bwa drone, bufuuse mobile voters unit. Era guno gwe mulundi gwe tusoose okulaba ng'amagye ge galondesa. Ne bw'ofuna ensonga olwaleero, togigamba Electoral Commission, olina kunoonya kamanda, nti olina kunoonya bakulira magye Entebe. Kyo ekyabanna NRM okutulugunya be bavuganya nabo mu ntebe kyafuuka baana baliwo awatali yadde abakuba ku mukono. Julius Mucunguzi ayogerera akakiiko k'ebyokulonda asambaza ebyogerwa nti akakiiko k'ebyokulonda obuyinza bwakejjako Entebe ne kabukwasa ab'amagye. Omuntu yenna alina okwemulugunya ku kulonda okwawedde, ku kulangirira okwawedde, oba ku nsonga zonna ezavudde mu kulonda, ekkubo liri limu lyakugenda mu kooti. Fabrice Lulinda nga yeegwanyiza kisanja kyakubiri ku bwa mmeeya wa munisipaali y'Entebe atubuulidde byakoledde munisipaali eno, nga waliwo bingi era byakyalina okumaliriza. Twaliro twasanga kigungu, ng'eddwaliro kumpi tewali kintu ekiriko, ne tuyingira mu lutalo olwo. Tuzimbye wards ez'abakyala oba maternity, ne tuzimba amayumba g'abasawo, so they have now permanent staff ababeerayo eyo. Katabi, we did the same. So wali ebintu bye tukyapushinga okulaba nti tunoonya sente ezigenda oku expandinga zino health centers. Okulonda bammeeya ba munisipaali n'aba divizoni b'ebibuga ne bakansala baabwe kwakubeerawo olunaku lw'enkya.